Mwabale kwe kumira kumukutu gwa Ugandan lifestyle na manya nze sega wa Morishidi. Chabazinga wa Abasoga unakorecha bagena kubira nga bagatibwa nomchala Jovia Amodesi. Amaude gafurumye, oryo mchala yale agama mbu yeba amugate mpeta. Ntina ya atuse ga NTV. Mumbere yemu waliwo msiguze kwa bagenze maso nokubera nga bakwatira mu maka ana ebintu byobwenzi si byangu kati munange mujukire nti nno waliwo mukyala yavaayo okusinziira eyo e Bungereza gyali n'agamba nti ye mama w'abaana bakyabazinga ono Gabula William Wilberforce Gabula Nadiope wokuna agamba nze mukyala we twazala n'abaana twagattibwa n'empeta. Ono yasuubiza nti batamuwa bukadde bwe 75 ziyakamuteekamu agenda kubanga omukolo guneeno agutaataaganya. Kati NTV evuddeyo neekola posti neraga nti omukyala oyo amalie oba amaze okutuuka wano mu ggwanga erya Uganda. Omukolo guneeno gugenda kubeerayo olunaku olw'enkya. Neera katwikiro wa Abasoga omwami muvawala yagambye nti ebyo byonna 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 bye boogera babisambajja. Omukyala oyo yamanyi byayogera bo tebabimanyiiko kuba naye yabyogera tabiinaako mutwe na magulu. Kati mumbera bwetyo omukolo guno gulaga nti kwaya abagendo jibeeramu abawera ddala 10 pulasi endabyo ko bakikumana mu something we watyo abamu bebo abaliko eno ku Uganda matters ene na mugongo abali mu kwaya ekinane ekyo deni bakigattako n'abalala ne bagendo kubeera nga babeera mu kwaya nga Kyabazinga wa Abasoga agatiwa. Kati waliwo akakwakulizo obulombolombo abakyala n'abasajja okuva Abasoga obalina okugenda maso n'okubeera nga bagobera. Naye ke basinze okunokolayo ke kabakyala okubeera nga bebaka wansi. Waliwo eyagenda maso n'okuba nga agamba nti we mutakikole mujja kufa. Ojja kuba oli awo labenga empewe kuba emmandwe kuba ofe teri byakwegatta. Kalataba ne bagamba ebyo byakutiisa tiisa nedda abantu baba bagenze kusanyuka kudigida aye lwaki mwabalemesa okola ebintu ebimu. So mu mbeera bwetyo anze ndowooza ekintu eky'olunaku olumu ate osalwaki omuntu wuwo n'enkya asobola okubeerawo n'enkya asobola okubeerawo kati osobola okukikola n'ogamba wayi kankikole tomanya kisobola okubaako ne kikikwongerako oba kisobola okubaako ne kikikutaasaako. Kati omusiguze ono nno nga wa bodaboda atemera mu gy'obukulu 30 era tutegeddeko lya Mike. Mike ono nyirimu arude banga nga awulira oluvuvu muti yandiba nga amwagalira omukyala. Kati mu mbeera bwetyo kwe kusalawo okukola okunoonyereza kwe era n'amulondoola paka wategedde ekituufu. Yabadde awo nga nyuse n'agenda mu katale ake Nakasero n'agula ebintu era n'amukubira essimu n'amugamba munnange nina byenjagala otwalire maama w'abaana. Musajja wattu naye yasobodde okubanga ajja bukolokolo n'amugamba mutwalire ki ettooke liiryo ebisiika biibyo butto wuuyo bw'otuukayo muŋŋambire nti asobodde kubanga nzija mu budde naye nja kujja eddaka awo. Kati mu kubimuwa ono yasobodde okubanga abitikka ku pikipiki ye era paka konge eyo emakindye. Kati mama Kenny yabadde waka
Olwalabye owa boda boda naye n'amanya nti kye nayagaliza embazi kibuyaga asudde. Ono bayingidde munda. So taata Kenny naye yagambye musajja gw'enkwekengera. Yafunye naye boda endala najja nga amugoberera okusobola okulaba nga amugwikiriza era amukwate lubuna okuba kubeefuka bubeefuke. Yatuuse n'asooka agumiikiriza n'akiwamu obudde era ng'omuntu omukulu n'amanya toyinza kutuukira mu kikolwa. N'amanya katika amaweemu eddakiika zange nga asatu kwana bw'aba atuuse yeeteeketeeke. Bwe banaamugiramu ekijaketi ekisooka n'ekyokubiri bajjemu ekipale kinene ekinene bijja bbeera nga obudde bugenderedde. Tiyayagadde kubasanga nga banyumya nga bayinza okwekaza n'okwegaana. Kati olwayiseewo eddakiika 30 kwe kusemberera amaka ge era bw'atyo ku luggi n'agenda maaso n'okubeera nga awuliriza ekivaayo. Nga wonajja kabalazako n'otuula, abakulaba ng'otudde kabalaza tebayinza kugamba ate oyo akolawo ki. Kitegeeza nti otuuse okooye n'osalawo ogira owummulirako ebweru. Mu mbeera bw'etyo olutandika okuwulira amaloboozi. Yagambye mukazi wange tebajja mmutta nga ndaba. Agamaloboozi nze tagampanga ku lwaki agawa ono Mike. N'akuba oluggi n'asamba era okakkananga Mike munnange nga wadde n'akoomunda takaliimu. Ssebo gega amatooke ge nakugambye okuleeta owa mukyala wange nagaguze era enkuta n'enjikuwa. Kati ate kyekirala ky'omuwa. Kyekirala ky'omuwa kye nakutumye. Kyani kya Mike, kyani kya nnyinimu. Munnange mu mbeera bw'etyo yakubye enduulu era abaneiba ne basobola okubeera nga batuukawo mu bunnambiro. Omusiguze nga w'obimanyi yadduse n'asamba pikipiki ye n'adduka era waneeno musajja wattu amaanyi gaamuwedde kwe kuzirika ne mumuddusa mu ddwaliro. Omukyala yasigadde asobeddwa. Omwami ono bw'anaakomawo okuva mu ddwaliro n'amwetondera n'ansonyiwa oba anangoba. Yasigadde awo mu bbanga nga tamanyi taata taata Kenny ki kyagenda kubeera ng'azzaako n'eyasigadde ejjusa mu mutima. Eddakiika 5-6 yabadde anyumirwa zoolekedde okumwononera obufumbo. Ebyo webitwe byabadde saidi ze makindye. Nze Ssegawa Murushidi.